Omukulu akkiriza tugenda kuba tutuukako ku office kubanga abantu webituukako by'ettaka be bamanyi obulumi bwe bayitamu then tujje twongere okunyonyoka ensonga eyo. Basaba ne bannyabo, muganda wange ono jangu wano. Mbasaba musooke mukubireko muganda wange ono obugalo obw'amaanyi n'akaluulu. Ono nno atuwagidde ebbanga ddeneko nga n'abasinga temunnaba kutulaba. Bamuyita Russian. Alinnye abeera bizi akola mu hardware, akolera Lugazi, naye alinnye olwalabye nga mpositinze ndi enkya tulina press conference ya King Sheba. Nangambamu ngenzira bakasimu nga atukubira ku makya, nangamba press conference egenda kutuulawa. Netumugamba tuli ku kitebe kyaffe ganjano ame. Era atuuse, olutuuse bw'ati akwatiddewo emitwalo 10 n'agituwa n'agamba asooka aguleyo jampa ne zi t-shirt yawo. Ekyo mukikubira engalo ez'amaanyi bannange. Mbo anoonya. Kwanje? Mufumbo mbo banoonya. Naye abaana abo nga baagala nnyo ebintu by'obbanoonya. Babanoonya baabo, be banoonya baalagawa. Baabulirawa. So muganda wange Russian, tweyanza nnyo tweyanzeege. Weebale kutuwagira ebbanga lyonna. Nkimanyi obeera bize naye n'otufissizangawooko ku kadde n'otwegattangako. Abantu b'e Lugazi mwenna, Buikwe District, Mukono District, saidi eyo simanyi we tunaafuna kadde tuyiteko keeyo, naye at least muganda wange ono abakiikiridde bulungi. Tusiimye nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Simanyi ku nsonga ya tiketi, wandyetaze eno ne tiketi. Atugambye byagenda bikwasaganya obuntu bwangu. So thank you so much. Jampa weziri mu kala ez'enjawulo. Jampa ziriko ekifaananyi kya posita ya King Sheba maaso. Osobola ogifuna mu kala ya red, kala eya white, osobola ogifuna mu ya blue, osobola ogifuna mu ya black ne t-shirts kye kimu. Ennamba z'essimu ezo obwedda ze tubasomera, ennamba y'omukonji ataseera n'ennamba ya King Sheba. Can you for the giving me osobola oziyitirako jampa yo nekutuukako wonna w'oli, t-shirt yo nekutuukako wonna w'oli. Batiimu King Sheba, ndowooza okufunzaafunzaako ku budde bw'abannamawulire bano, tugenda kubeera tuwayindinga Apple press conference, then waliwo abaagala okugula tiketi abali ku layivu nga balinzi agamba ngenda kugulayo butiketi busatu, ngenda kugulayo butiketi buna. Queen German bangambye ali ku live azze ayagala kwogera ne King Sheba direct. Bangambye Madam Sayakeiza azze naye ayagala kwogera ne King Sheba direct. Bafani ba King Sheba mukwetoloola ensi zonna, olunaku olwaleero waali. For this moment tugenda batuwayindinga app wano n'abannamawulire, then King Sheba mumulina olunaku olwaleero lwonna ku live. Tubeere nga tuwuliziganyako naye, banga libadde ddene tetumuwuliza. Naye kakati Mukama atusasidde akomyewo. Tugenda funayo ku bibuuzo by'abannamawulire 1, 2, 3, 4 bwe biggwa corporal icon, tuwumbewumbe then tukwataganeko n'abali ku live mpola mpola. Neyanza nnyo neyanzeege, kafuna ebibuuzo naye biba 2, 3 then tudduke. Kanguyise mabega uba muzindaalo waya tekugwira. N'ababanga tugeze kuba namawulire tusookedde tusoose na muzeeyi ono mukunjoberayo ng'owuliza ebibuuzo by'abasajja waki taata. Kale amanya yenze kuposipa magics nkola ne Moon TV ate nga nze geto ambassador abala ba Moon TV mukimanyi ne bageto yuta ababeerako bitukola stole zamwe mukimanyi ekyo. Mbagambye nti amanya yenze kuposipa magics Uganda's geto ambassador nkola ne Moon TV. Kakati mukunja sebo mpulirize tuulinze buzibu. Mukunja ekisooka by the way kansooke nkwebaza okuyamba abaana ba wansi because y'ensonga lwaki naffe ku TV yaffe twasaako akanyomero ako
okubanga tuyamba omwana oyo wetugamba nti atalina mwasirize. Kinumanye bwe ndaba yuti betuyita bageto yuti nga atoba naye nga talina amukwatako, ekyo kikoze sofa era tukwa credit naye. Njagala mbeko ekintu kye njagala kubuuza ku nsonga ezimu abalabi baffe ze balyeta z'okutegeera. Ekigendererwa ky'ekivvulu kino kiri ku ki? Because omuntu yena ayina bw'oba okola ekivvulu obako n'ekigendererwa lwaki okikoze. That is one. Ekyokubiri, obadde mu nsasagge n'omukyala Halima, eyo ensasagge musuubira egenda kuggwa ddi? Tekwaffectinga mu ntambuza ye ey'emirimu okusinziira ku officials. Oli ayinza okuba ng'alina officials be tuyinza oyita abanene ate ggwe oluusi lwe mutazigatta, tekikwaffectinga mu mirimu gyongeri gye gitambula mu kimalawo ddi? Then the third thing, twakulabako mu katambi akamu akatambula ng'oyinamu obutakkanya ne munnamawulire omu oba muyite bloga omuyimbi Haruna najja nga atayagala kuyisaamu empi. Mwafaaki? Kyava ku ki? Era ensonga zino mwazimaliriza mwakkaanya obutakkaanya obwo ne buvaawo? Webali. Okay, kibanga ndowooza ensonga zuulidde. Njagala nsonga emu kwemu ng'olowoozeddamu tugenda mu maaso kuba ebibuuzo bukyali biiti. Okay. Neeyanze nyebuuzo bye tusookere wali asookedde ku kigendererwa ki ekya konsati ya King Sheba. Sirinawo kigendererwa kye ngenda basuubiza kubanga muganda wange Alien Skin yagenda n'agamba abantu nti tukoze ekivvulu tuzimbire Champion Good ennyumba. Abantu babanja ennyumba n'atalina nyumba ali kubanja ki? Kaakati nange sigenda kudda wano neekanike mbagambe nti ekivvulu kya King Sheba ngenda kumukolera kino ndi ekivvulu kisobola okuggwa ekintu kyewasuubiza obaoliawo nekikeere wamu b'abantu bagenda tandika bagamba watusuubiza kati mpaka na kati abantu bali ku kimu twagala nyumba ya Champion Gudo twagala nyumba ya Gudo oli tanoonyereza oba ekivvulu kyakola ne Rosi tanoonyereza oba ennyumba gye bali bagizimba nga teri mu mawulire wabula ye ateekawo kiri twagala ki nju n'olw'ensonga eyo ffe twagala kusaba abantu bawagire King Sheba ebbanga lyonna nga bwe tubadde loyo nti King Sheba ne waba n'ennusu ze mutwalo nfuba olaba nga tuzikozesamu ekyo ekimugattako. Nze njagala obasuubiza nti konsati ya King Sheba we going on successful muteeke maaso ku lutimbe. King Sheba alina abantu bangi abamulwanyisiza abamutaddeko entalo ng'olaba tebagwa na muliigi ye ng'abamu bava ng'omulaba ne byetulootako King Sheba byaloota ofuna bo baabifuna dda nina omusanga ng'alwanagana ne King Sheba abamu ba predictinga ne bagamba mukojja ajja kwawukana ne Sheba agenda mukozesa amusuulewo kati nange ku lw'ebigambo ebyo njagala bakakasa nti sikyayagala kunnyonnyola nnyo wabula njagala nkole. Nze njagala bagamba nti bangi waliwo bangi mubadde mubalaba mwe mulinde kulaba King Sheba keyateredde obwongo ne butereera bulungi akadeko namujja laba King Sheba kukuba okwo ng'ali mu Range Rover nga yevuga yekka na yekka ng'atambula yevuga ekyo bakopolo simanyi oba tekiyisa nawo obuga okategedde. So mwe tusaba mutuwagire mu konsati eyo ebiddako bigenda kwekola byokka. Ekibuuzo ekyokubiri kibadde nti twawamba emmotoka ya maama Alima Namakula era tulinamu obukuubagano n'abanene abo nti tekikyankalanye ekivvulu kya King Sheba. First and fewest ekyo tekirina we kikoseza King Sheba era ebiseera ebisinga nze bwe mba ntambula ne bakopolo bange ne we tuba tutambulira mu nziga yaffe eyo gye twawamba King Sheba simuteeka mu mmotoka eyo olw'ensonga akadde konna bya street twagiwamba street twagiwamba bya kabuli naffe akadde konna okusinziira ku masimu ge bakuba emmotoka yali mu mannya ga Namakula Alima nga tugiwamba essaawa eno twazzeemu ogikebera eri mu mannya ga Lubegaani oba somasi biki what is it for the mean kitegeeza maama Alima emmotoka baakikoze kagenderere bakyuse amannya gaayo wabeewo abajja batukube
biamani batuwale moto kangabala kasi ya alima ndi yali ya mundu mulala kati feduli set bonna webagala okulumbira era kingishiba omulabi wano kingishiba wembana yoma ni ya security yeri set ne yange yeri set era wano wabawe kituse wonti balumbye ne batuka ku gate osobola okulaba kingishiba mudaki ngatena wera daki kangato mulabawo buli kimu tuli byaddala kati byetuli mu era buli wetuba tukimanyi nti abayaye oba bajja tuli lwedde ne bakopolo bakimanyi nti kuliko abalina omukuuma then ffe tukubagane mpaka kuwulira bubi kubanga waba yatwala sente zaffe atusasule sente tumuwe emmotoka ye bo kye batyo tuwa sente okumpa emmiliyoni ennyamu emitwalo enkaaga batya nti olw'okuba sente babbaza abaana bangi bamanyi we basasula mukonja n'abaana bali bagenda gamba okutusasula tulina kugenda tuwambe ebintu byabwe mbu nabo bagende babawambe kati kyekibatiisa okunsasula naye temutya mwe musasula akasente kaffe ekibuzo ekisembyeyo kibadde ku nsonga yavaaki wakati wone munnamawulire omu yali ekuleddwa okuba nga omusazeeko netulaba omuyimbi ng'ate ayagala kuyisaamu nti aluna omunnamawulire oyo lutalo lwabadde lutalo yabadde Vic exclusive Vic exclusive abakozesa omutimbagano bamumanyi abadde abeera nnyo ku YouTube okwo Vic exclusive ye yali omu ku bannamawulire ab'ekyama ennyo aba King Shibon nga ne mu buliri atuuka wali obaddeko ne mukwano gwo nga wajja ng'oli mu kisenge omugamba yingira yali mukwano gwaffe ennyo Vic n'atuleetera ddiiru eyannemerera Viki bafuna akabondo k'abasawo abaganda abasawo abaganda abo ne beekolamu omulimu ne bawa Viki sente zaabwe nga Viki abakakasiza nti agenda kuba maama fiina ekigwo kati Viki mu kujja okunsomera bbiiru eyo yali nti King Shiba y'omwe yali alina oteekebwa mu firimu eyo mu muzannyo ogwo gubatya nga bo baagala bakwate King Shiba bamutwale erimu bali abasawo abo abajja mbu bavuganye maama fiina mbu bamujjanjabe bamala omujjanjaba bateekewo kamera nyingi deni ekiboosi bakitandikire awo nti maama fiina tawonya mbu bali be bakola ki be bawonya ne munyonyola nga kyali wange ne mugamba Viki okusinziira ku bulamu bwa King Shiba nga wembulaba saagala muteeka mu lutalo n'olumu y'ensonga lwaki mundaba ano nze ne wemba nina gwe ŋŋenda okuba sisobola tambula na King Shiba ntambula na bakopolo bange saagala muteeka mu lutalo lwonna Viki n'agenda ne bamuwa sente omukyala bamuyita kaloddo bye njogera mbisimbako essira kubanga n'abafollowinga internet babimanyi Viki ma oyo kaloddo namu yasooka Viki yasooka nga abampadde emitwalo asatu ogikkiriza tutwale King Shiba konze nedda situnda mwoyo gwa muntu lwa sente n'addamu n'angamba nga wayise wiiki bbiri nti batuwadde ataano ne mugamba era saagala sente ezo yasembayo kungamba batuwadde emitwalo nsanvu ne mugamba olw'emitwalo ensanvu sisobola tundayo mwoyo ate agenda otujjanjaba ate yatuwa ne sente Viki yagifuula mpalana era Viki yakola buli ekisoboka n'akwatagana n'omu ku baganda ba King Shiba ne bakwata King Shiba bino byato embeera we yamutabukanko Shiba oluusi adduse ne bakwata King Shiba mu ngeri y'omuwamba ku kkubo gye yali ne bamukebyakebya ne bamutwala mpaka ewooyo omukyala kaloddo ne bakola ku Shiba bye baamukolako Shiba yavaayo ng'eyali yadde yali tate yadde yali alina ebimutawaanya ate yakomawo nga byeyongeddemu nnyo Viki Viki exclusive we yatandikira olutalo era olutalo teyalukomyawo mukunwanyisa yagenda n'anoonya omukyala gwe nazaalamu gwe Seegaana namuzaalamu kadogo kaffe ka first dogo n'amuleeta yavuga emmotoka mpaka eyo n'amunoonya gy'ali n'amutuuza ku kamera n'amuwa n'ebyokwogera gamba mukunja tatuwa buyambi gamba mukunja musezi gamba mukunja mulogo gamba mukunja mutemuga nga wamanyi abakyala Viki n'alwana olutalo lwe mwalulaba ku mawulire Viki ekyongera okunnyonnyola nti aludde ng'alina olutalo lwe lwe baamuweerako sente olwo mbu balwanyise maama fiina ekimala eggobe mu kibya bye bino bye wamulaba ng'asitudde kamera n'avuga emmotoka mpaka mu kyalo emubende anoonya oli omuzibe wa SB4 amutunuzeemu kamera mbu SB4 akubba ne maama fiina bakubba bafere essaawa eno omuzibe ali eyo yamala omukyankalanya ne bamaama fiina ne b SB4 omuzibe namulabye bamukuba empi bamusibye
Viki teyatuteyo kamera kudduukirira. Beba abantu abamu ku bali mu mawulire, si bonna abamawulire si babi bonna. Naye mulimu abamawulire ababi. Nze ensonga lwaki nagoba wano Sanyuka TV ne NBS ngerese kamera zaayo. Ne njigamba munonyeki. Mbo batutumye interview. Ne mbagamba muddeyo mugambe mukama wamwe ndi interview teriiwo. Temugisanzeewo. Abamu ne banyiiga ne bagamba ogoba otya TV ennene. Nene waayo. Se wangi. Kubanga najigamba. TV mba musobolo okwata sende za jali ya waloda. Nemumu wakazindalo nemumuane TV ya mwenayo nono mwana wa munamu. Nembega ila nange mundete neyogere kwa nemugana. Atoru vanyuma mula gamu mfako. There is no osiris there. So, as I conclude, tuwabade tugenze wa ajaluna mubiru. Narabi abantu nga bakomerera ajaluna mubiru ku interneti. Ajaluna wetabo otya muntalo, olwanagana otya n'abavubuka bajja kujjamu amannyo. Ajaluna mbiru mwakomeredde wa bwerere talina musango. Just twatuse ku kifo twamusanze bwerere awo yabadde ne ba promoter bayogera nabo. Nangamba mukunja genda baba wa kamera. Kati we twayingidde gye tugenda okulira gye twasanze Vicky exclusive. Nga atudde ali ku interview na waliwo akakyala wa kampi kanalongo kitone. Ne tutula ne tumugumingiriza amale interview. Kwaffe byaffe bye tukusanga we tubimalira. Ne tumugamba vaayo mu kifo kya Aji tudde ku street. Kwaffe tetwagala kwonoona kifo kya papa. N'ateeka w'amawaazo. Kati abamu kuba kadeyi deyi ababeera we wa Aji wa papa Aji. Ne baagala ate ba defending Vic exclusive. Kati ya ufobuzivu wa fewe bujira. Fewe tuwe wanonga tuze ne tusanga waba ntuchikumi ne tugamba tuwagala mwomu. Chitegeza tubate tulibalalu. Waba wensi ongaluwachi mchikumi tulonze mwati ya. Gwene watu gamba tulibalalu. Tuba tulinawe tuiseko mkubo ne tuba itako ne tulumbo yo. Gwavayo mwoleleza tusoka ne tukutereza. Ne tumalirize nsonge tulese. Era Viki yetu amukozeko. Ne tumuweweza weweza ake jogo. Era wali akimanyi awewere wewere kera wanabata wewedde bulungi tujja bimaliriza Vicky exclusive mumaliriza bulungi tetwagala kutujoga na fete tugenda joga muntu ajalu na mbiru kye yabadde akola yabadde nga taata yafunyize ekikonde nga yagala just atutaba tuleme ku kugenda mbiwanvu ebisukkaawo naye nga yabadde talwana yabadde takola ki wabula tuwabade mkubo nga tetuli kumpi na chifoche. So, nolwe nsonge ye chifozo chon chizembulo unji. Mwa question is? Anumulala. Mkunja, totu nyonyo deku nteka teka za shonga wena atambula. Kusubile chikoru uru naku. Nteka teka ya konsati yeyo, ya King Sheba. Tuli kulewoza ku konsati. Yevi afayo, ye nja uru. Kubanga yesoke dedalambulambu wa King Shibono. King Shiba ebimu kubinene biyali alijestalinze ko mu bulamu ebitalivaawo mukama yamusobozesa okulinyako okulinnyako kunyonyi fenna ze twegomba. Kakati konsati ye ndoza ye kintu ekyokubiri ku bimu kubinene bye tutunuulidde. Enteekateeka ezo tugenda kuba tuwongerezi bategeeza kubanga tulina okutuula n'akakiiko konna ng'akagenda okuvuga sheeyo. Ba musa bagenda okutambuza abakoze ku bivvulu kuba nze siri mutegesi wa bivvulu nange ndi muyimbi ngenda kwongera otuulako n'abategesi ab'enjawulo bahaniza abo nga tanajja mawulire yali promoto w'amaanyi yali bategesi ba bivvulu batayira abo haniza abo bategekanga bakafeero nina abantu kwegamba abaludde mu gundi bagenda tuwamu ku magezi naye fieta labonita twagisabye ekivvulu kitandike ku makya. Ekivvulu ekyo ekivvulu kya King Sheba ennaku z'omwezi 16 kigenda tandika obudde bwa ku makya. Nga bukyali kubanga kiba tugambye engeri ke tuli wakati mu kibuga Kampala by 6:00 KCC7 etusitoping. So King Sheba olugendo lwe lubadde luwanvu ennyimba sofaali n'ennyimba 11. Muli ne bango mwezi ogumu gwokka gwe tusigazza tusubira okutaa waliwo ennyimba eziri mu studio. King Sheba alina
kolabo ne Kalifaga Naga, waliwo kolabo yagendo yae waliwo kolako ne Mary Butter, bingi sagala bisu nasuna, waliwo kolabo oluyimba lwandika na Kamkisa yaluzemu ne Valley Music, mwe mbamba uli. So bingi tugenda kutaya nyimbe endala kitegeeza kwasa byegenda genda okutuuka ng'alina obudde bungi bw'asobola okumala ku stage. Am I for the clearly? Yeah. Anko n'alina ekibuuzo. Nze Deni, ekibuuzo ekibadde mbuuza omukulu mukunja. Ekimu obadde onnyonnyola obutakkaanya bw'olina n'abantu ab'enjawulo ne bannamawulire ab'enjawulo. Kati nze ekibuuzo kyange kiri nti mukunja obutakkaanya buneeno bw'olina wakati wo n'abantu ab'enjawulo tebulina ngeri gye bukosaamu kariya yo mu kuyimba ey'obuyimbi nga gwe omuntu sekinomu. Then n'ekirala, tugenda mu konsati eyakaana ka Mukisa ne King Sheba. King Sheba twavaayo ne tulaba amawulire nga King Sheba azadde abalongera mbadde ensuubira okuba twanjulira. Simanyi oba omwana soda ye yamala abalongo. So ekibuuzo kyembuuza King Sheba abalongo bali ludda wa era saalongo yaani abantu bandyagala osina abalongo nno oluyala bazi naawe luli era bituufu. Ok, mwagala kuzina balongo. Amazina gabali bubi, mubuliddwawe muzinira enkudi ebalemi okuzina kati mwagala kuzina balongo. Anyway, katusoke n'ekibuuzo kiri, ngambye entalo zino tezirina ngeri gye, ongaye tezirina ngeri gye zikola ki? Zikosaamu kariya yo, ey'obuyimbi. Kariya yakosebwa dda. Kubanga ongamba nti Maama Halima na savinga milioni zange nyamwe mitwalo nkaaga. Maama Halima nazitwala nazirya. Waliwo okukosa kariya yange okusinga bwekyo. Kariya yakosebwa kosebwa dda. Kati simanyi oba mwagala kwonge. Kati simanyi ate kukosa ki okulala. Kibanga wosanga omuntu nga yafa n'omubuuza naye kakati toofe. Ng'olwedde yafa. Ate n'omugaga gundi tolaba ng'oyinza okufa mu keesi wano we weebase. So kali abagikosaako sadda sikyayagala ate kulowooza nnyo ebbanga lyonna mbaddengawo n'olowooza otereeza kaliya ekyansevingisanga akasente kange kanyambeko situla nnyo kaliya yange abaakabba ne batta kaliya yange so ekyo nkizeemu bulungi then ishu y'abalongo ne Naalongo ensonga ezo walia te walia. Tunaabira bako concert ngena kuzo mwezi 10 mukago gwo munana yeta la bonita. Nolwe bigambe ebyo tuwagala okubebaza ennyo mwebale nnyo mwe namwe naba namawulira abatwegaseko mwebale kwerekereza muganda wa Feroni Genius aliko Power King ngena kuzo mwezi 2 mu lumu. Era tugenda kuba tumwegattako endongo enyanyagiremuuko n'ebisingawo tunaaba tubibannyonnyola so tugenda bba tuwegattako ku bannaffe abali ku live mwebale nnyo mwebalire ddala bakopolo mwebale nnyo amaanyi ge muyiyeewo mwebale nnyo emirimu emirungi gye mukola mwebale kuuma kitebe hanizi webale taatwa tubadde naawe ebbanga ddene ekisipotivu y'omwana soda ne abe galava muganda wange wa tough questions Mon TV na buli muntu yenna asobodde okutwegattako beyond the newsroom na mukisanyuse nnyo okubalabako tujja bba basanyufu okutambula nammwe n'olugendo lwonna lwe tuba tusigaza bye tutayogeddeeko before the concert tukyalinayo press conference ndowooza endala nga bbiri abakirira tewali ku misito sitaawo emisito gy'embuzi okulya ku binyamanyama bannanga akalulu n'obugalo bagambye abava Masaka ng'ova Masaka babaguliddeyo bigiddeyo abaguliddeyo tiketisi bbiri oli waddemba okujja wano ku kitebe n'ofuna tiketisi zo webali nnyo webalire ddala ssaabayimbi w'e Masaka Mukama akuwa omukisa abali mu kiyungu abali okufumba ku lwagganjano ame
namwe mwebali nyo mwebali ridala byonna bye mukoze mukama abatuku omukunja atafera yes oliko target media yes sembuza yono muimbi gose dokte otuletera obatuloze nabalala abalingo nze siri promoter ntinde tabayimbi abapya naye zene kingi shibo ne sakirina ko muntekateka zange okumufuula omuyimbi naye namalalaba ekitone ekiteewalika ngera we nalaba Ronald alimpa ngense emusalidde omusango nenyimba ze naye abantu basobola okusalira emisango nenyimba ze nezifiira awo nenvayo ne ngamba bananga alimpa yasubya ki abantu ne banyonyola nti yakola kino na kino ne tumukyawa kwanza bwe mwamukyawa ne mukyawa nenyimba ze mwenyini nenkwata olumu ku nyimba ze lwe nali nsubira lwe nali ndaba nti lulungi oba yasobya oba teyasobya nga lwo oluyimba luki ne mbagamba kale tuwagire oluyimba naye aveeyo we yabasobya abeetondere era alimpa Ronald yavaayo ne yeetondera abantu era gy'ali nakati ali ku sho n'ekiro yankubiddeko ng'ali mu bivulu mwebale nnyo so nze we ndaba ekitone ekirungi nga ninawo obusobozi akatono akatofaali ke nsobola okugatta ku muntu oyo nsobola okukamugattako kuba nga target media yagala kwebaza kuba kibi okusiima abagenzi buli kadde webali for music platform nawo sofa tubadde twakakwatagana nekyemmanyi paka ku show yaffe tugeyatambula ffenna yamaani tusanse nnyo okubala mwebali kutwegattako bagana bakopolo mbawo ogala obw'amaanyi olina kibuuzo nze mbadde ngamba nti King Sheebah tatuwaddeyo kasipokeni abawagizi be beetaagayo kasipokeni waakiri bayinza okulowooza nti waabaleetedde enteekateeka twabadde nayo nga King Sheebah alina okwogera bingi abanyonnyole bingi naye ow'ebyuma ono era leero simanyi taata obanjayo okyalayo essubiri okubanja kopolo aigoni ebyuma byennyini bye mwalese enjogera gye byogeramu omanyi ebyuma bino bisobola okufuula omuntu atamanyi kuyimba mwali mukyegendereza okimanyi ebyuma bisobola okufuula atamanyi okimanyi bino ebyuma binjogeza ng'ali mu ssabo naye gwe wabireese nabadde nakutuma biri ebyuma ebyaluli so management ez'enjawulo nze siri maneja wa Sheebah Sheebah nabagambye bulaza wange sisita wange mukulu bebi wange mukulu wange kyonna kyoyagala naye abantu bali abateekateeka abayimbi nga King Sheebah abantu baludde nga tebawulira ddoboozi lya King Sheebah mu muzindaalo guno ogunjogeza ng'ali mu ssabo bwe tunaaguwa King Sheebah abantu ne bawulira eddoboozi lye bajja gamba so olw'okukuuma ekyo waakiri anaayogera mu budde obutuufu emizindaalo gino sisiimya agyogerereko si mu bubi naye bafaani be nganza amanyi emizindaalo gino tagenda gyogererako tugenda muwa obudde bwe ekirungi akomyewo ku kitebe waali mugenda bamumulaba buli lunaku agenda kwogera gye bali abayimbiremu abeebazeeko bye bamukoledde n'ebisinga ebyo tweyanza nnyo tweyanzeege omwana sooda abaddeko kamera n'abalala bangi nnyo junia bobi nsanyuse nnyo mwenna mwenna nasanyuse nnyo tiketi siweziri zaafulumye Dr. Sefu kali nayo tiketi nabala tugenda batu banyonyola ebisinga awo balina kuki kale n'olw'ensonga eyo ebisigadde tuwesange ku live King Sheebah ayogereko ne bafaani be last media agambye ali kujja ku kitebe ganja ne amen tukulindiridde daddy webale nnyo webalire ddala abaagala okulanga naffe abalala enamba zaffe ziri open otukubirako akasimu tutambulire wamu abaagala okugula tickets enamba z'essimu weeziri Expo TV to the world.